Abadde wa maama ne tukulina ne tukulaba ekyo. Ekikyawakomyewo ewaka, tukimanyi ali mulaleekireho. Tukwagala nnyo naawe okimanyi. Tukwagala nnyo. Tukwagala so much. Nga tukusobala. Ekyo kyakutuukako. Awogagenda kisasulira. Zenna foundation gye natandikawo kuyamba abawala abatanaeka abakulu bwebiti. Naye olaba gwekikyangu gube kituuse kamazimazii olaba bali eri ngenda kukuba amanda kubate gwolina muganda wange n'oyo omulenzi agenda kukolebwako nze nkusuubiza. Nengoyo, nina mukola kumbori yola wichari, haina ukusiriza. Gita na mazima minundi yoyiri. I'm going to go to the house. Thank you.
Hello. How are you? I'm okay. How are you? I'm also fine. Would you know how cool it is? Anyway, back to tell you. I'm going. Can you please leave me? Okay.
Maybe I'll call you later. Just can you please leave me?